omukyalo ono golaba yebase mu bisegusi ngali omu n'abaana abato ddala ababiri ye Stella Nakirijja nga wa myaka 36 ng'era essaawa eno ali mu kubonaabonera ku nguudo z'ekibuga Kyotera wamu n'abaana be bano ababiri nga kategeeze omwezi mulamba nga kino kyaddirira oluvannyuma lw'okujja mu kitundu kino eky'ekyotera ng'anoonya bbaawe oba kitaawe w'abaana be eyamugamba nti abeera Kyotera wabula okuva we yajja mu kitundu kino mu bbanga erisoba omwezi anoonyezza taata w'abaana be abuze. Stella Nakirijja nga yava Nakasongola yali akolera obwa metroni ku ssomero lya Skyline Level emijeera Nakasongola ng'azaalibwa Mayirikiti era mu disitulikiti y'emu ey'e Nakasongola agamba nti taata w'abaana be bano ababiri yali amumanyiko erinnya limu lya Ganaafa era nga yali musajja musalamala. Oyo atamanyi musajja musalamala beba abasajja abasala embaawo era nga basobola okuva mu kitundu ekimu ne bagenda mu kitundu ekirala kubanga babazigidde ebibira ebyokubeera nga basala ne basala emiti ne mamala ne bagisalamu embaawo. So kitegeeza nti emirimu egyamutwalayo bwe gyaggwaawo n'abanga ava mu kifo ekyo. Wabula yasuubiza omukyalo ono nti agenzeeko ewaabwe ekyotera ajja kuba akomawo nga amuddira. Wabula kati ebbanga lyetoolodde erisoba mu mwaka nga tamuwuliza ate nga n'abaana mu kaseera kano takyabasobera oba mu kaseera ako yali takyabasobola. So kwe kusalawo ajje ekyotera abeere nga amunoonyaako. Mu kiseera kino embeera gy'asulamu ekwasa ennaku kuba asula mu mpewo n'abaana bano amabujje ddala kuliko omwaka ogumu n'ekitundu ssaako n'ono akuliriddemu nene enkuba bw'etonnya addukira mu kifo ewali kabbukya n'abanga yeewogomakaawo ate nannyini bbukya naye bw'ajja ku makya n'abanga ayina okukavaamu so n'abeera awo ku nguudo z'omu kyotera nga abuyaana. Kati bw'ofunye akasente mpanga gy'obadde wano tosobodde kufuna gundi kasente kapangisa nyumba muzizya buli kati bw'oba ofunye ka transport tosobola kuddayo Nakasongola. Abatuuze mu LC ne ye Kasambya batubulidde nti bali mu bweraliikirivu olw'omukyalo ono ate era nga nabo baakolako ekisoboka okubeera nga bawa omukyalo ono obanga bamubuuza bamuwa ssente asobola okuddayo gye yava ye ng'abaddamu kimu nedda nze noonya Ganaafa taata w'abaana bange kuba ne bwe naddayo gye nnava siina kye nninayo
era sisobola kubeera nga ndabirira abaana bano. Ayo tata w'abaana bamuyita nampozi Ganaafa. Muyambe ngazo muzadde nange katunange ngenda kuzala nafuga muzadde nange kinyigirizibwa nyo kuba abana okubasiza muki mpeo pebale yeye byange ogada Aba bukedde tumu yambe okwana omukyala kuba yeetaaga obuyambi nze nabeerako naye namusuzaako ebbanga naye ngeri gye nalina amaka kutuufu omwami n'agaana naye tusaba mukiyambireku abaana basula mu mpewo basula bubi mpewo ebafuuwa tebalina nakyakulya mutugambye ne ku maama fiina omuyambe byebyo kibuga bamutuyambire abasobola okumuyamba Karibu tu basula bwati yao. Na baba. Basula na bana bebe bakwa tebaina bya kweba ka awu mukitebe cyo shemula. Umusaje yasula. Eh tujisaba. Okuyambira ku mukyalo no kuba tubera naye. Asula muvi amina basula muvi. Empewo ejya bali yabacyari bana baba yanze. Nanga basula buyambi bakayumba. Ajia wana mpeo, batu yambia kwa naramani kutatubawe, batu yambia kwa mtumonye zesu za ena kufunadata wa wala. Kusomoza, hivyo kwa ambala, okwe wika, okulia, okunwa, na okusula, basula mwini, basula wali mkabucha. Wase tukola kumacha na yetu basanga honga, basula mwini, kwe tunya mpeo, batu wade tutakumyambi, na baba mani, Nina omukyala yava nakasongola agamba nti alina omwami yamuzaalako abaana babiri bamuyita Ganaafa. Ganaafa gwe tumanyi bwe twamuleeta agamba CAA. Akati yamugamba mbeera kyotera. Kyotera nga tamuwadde adresi ntuufu nti oba wala kuba kyotera bwoyogera kyotera kyotera district. Kati nene. Katumubuuza yakugamba katundu ki, yagamba Kisamula, yagamba Sagala, yagamba Kamwanyi, yagamba Kumpawu, yagamba wa. Agamba nze yagamba Kyotera. Omugamba omuntu waato yagamba baganda be bebaani, ani amuzaala. Agamba talina kye yagamba naye, yagamba mbeera Kyotera. Nkawe togenda mula, mwe transport adde nakasongola. N'agamba nedda, sidda nakasongola ng'omusajja simulabye. Ng'omusajja yanzaalako abaana babiri, ate bayinza n'okutuuka eyo, mwana oluusi n'anfaako, sina ne we muteeka. Kati nyina munoonya kuba bintu byange nabikyusiza ku poliisi wali era weebiri nengira ngenda nenkyusa engoye wali ku poliisi nabo nebangamba genda ononye omuntu oyo paka ng'omukoze eki paka ng'omulabye onoomulaba wali n'agezaako okwegaana tujja kukuyamba nesooka ogenda omunoonye bw'omulaba tujja kukuyamba kati omukyala n'abeeramu eyo embeera
Obwe chilaba. Wakati umutasola mula baku. Kwa umutu kota mayinti kundi ya mzala. Chilaba. Aina simu. Aina chinoli guano nya yinti. Aina simu. Obwe chilaba. Kuta yitu msabe simu yori na gambia. Tayo aina simu. Akati nula bange chizibu chao. Chizibu chao kufuno umutu. Maso wa mufa. Atina ya gala kutla jiava. Genze Tom Sange Judy. Nandi wa mulo chiku lwa kasambia LC1. Ndi wa mauli lea tenze tuwale vienjigiza mchitundu. Nga aba LC, tusha asobe duwa, uwe nsonga. Chomchala nebo mubuza, jiwavoso ulo kudayo takirizi. Kumugama mpayo kunamba yesimu jiwava, agamba sina namba ni. Kati unu unyana uwe chokole nchikola chi, chukubule, yuntu we nabiyo nabiyo kusaba katonda. Atusasile naba na biyajia na kubale mena kuruwala. Singolu na kubuchia. Iye oba nafuna ekizibu oba abaana be baalina tugenda kukola tutya obufe tulaba nga bweraliikirivu bw'amaanyi nnyo bwe kutya ffe kwe tusingidde ddala okutya abantu bano be tuba tufunye nga be baami baffe tutwale obuvunaanyizibwa okuzuulira ddala amannya gaabwe amatuufu ssaako bwe batyo ne gye bava kubanga kino kiyambirako ddala nti singa omuntu afuna obuzibu kati ng'ono bw'afunye kyandibadde kyangu nnyo kugenda okuzuula omuntu oyo gy'aba azaalibwa bwe batyo ne babeera nga bakwatagana kubanga kino tukirabidde ddala nti omukyalo ono tamanyi na linnya lyakubiri kyokka ate ng'omusajja amuyinamu abaana bawera ddala babiri era tukubiriza abakyala abalala okulaba nti baterezaamu mu nsonga eno omukyalo ono ayitibwa Nakirijja Stella tumumanyi kubanga omwezi nga gumu mabega yajja ku poliisi yaffe ekyotera bato n'abeera nga ali mu kunoonyereza wabbaawe gyali ayitibwa Ganaafa nga lyerinnya lyokka lyayinako omukyalo ono yava Nakasongola ng'era yabeera ng'eyo ne bbaawe nga bbaawe ebiseera ebyo yali musalamala bw'atyo n'avaayoko n'amugambye agenze kulaba ku bakadde abamuzaala taddanga era kye kyalubiriro mu kyalo ono okujja abeere ng'amunoonya ne tukwatagana LC z'ekitundu kyaffe mu kyotera bwe batyo omu n'agamba nti omuntu gwe bayita Ganaafa amumanyi era dereeva w'omuntu omu mu kibuga wano ekyotera bw'atyo n'aleetebwa ku poliisi olwalaba ku mukyala n'agamba bwe mukyala tamulabangako ate n'omukyala yennyini n'akakasa nti ono si ye bbaawe bwati okunoonyereza kukyagenda maaso okumanya bbaawe omukyala ono alina abaana babiri omu ali mwaka gumu n'ekitundu n'emyaka omusanvu bonna nga baana balenzi twamuadvaizi nga bwatyo bwatyo n'agenda tubadde sinawa kuddamu kumulabako omukyala ono yabeerako naffe wano ku poliisi ennaku eziweeredde ddala bbiri mu prosesi eyo nga tuli mu kunoonya bbaawe ono ayitibwa Ganaafa era bwe twafuna omusajja ono ayitibwa Ganaafa nga si oyo gw'ayagala nga ye bbaawe bwe tutyo ne tubeera nga twadivising omukazi ono tumuwa amagezi agende abeere nga atufunira ekifaananyi ssaako n'okufuna erinnya eddala ery'omwami we lituyambeko okuzuulira ddala mwami Ganaafa ono y'ani asobole okuba nti atwala obuvunaanyizibwa obw'okulabirira famire ye kujjako ate waliwo n'ekirala kye tuwulidde nti atambula asula mu bifo eby'enjawulo kino akyate si kirungi twandisabye ajje ku poliisi oba batulage waali tubeere nga tumugjayo tubeere nga tubeera naye wano nga bwe tunoonya bbaawe nga tukozesa information eyo gye twamugamba atufunire okulaba nti afuna bbaawe baddeyo babeere nga alabirira abaana ssaako ne famire ye.